wetutukidde mu kifo kino nga poliisi esazeeko kkooti yonna ng'abakozi bokka be bakkirizibwa okuyingira. Ku makya nzize kkola ntuusi ndaba bataddewo ebintu basirikale we bali then ngamba kiki then bagamba nti kkooti baagimenye baayingiridde kkooti ne bamenya. Tegeddeko nti bayingidde mu ofiisi z'abalamuzi abamu ne bayingira mu ofiisi ya prosecutor ne mu cash office mwetereka ensimbi ne mu registry mwetereka mafayiro ga kkooti tetumanyi kyebadde banoonya kyennyini. Ebiwandiiko ebiwerako ssaako n'ensimbi ezisukka mu bukaddaana bye bigambibwa nti byatwaliddwa. Naye nga poliisi ekyetegereza okulaba oba ebintu ebirala bingi bye baagenze nabyo oba ki kyennyini kye babadde banoonya n'okulaba nti abantu abo basobola okuzuulibwa ne bakwatibwa. Tebaasobodde kuyingira mu akaivu naye basobodde okumenya we tubadde tutegekera fayiro mu open court. There is an open court we twazitwala zonna tuziteeke mu myaka gyazo okusobola okubeera nti tuza accessinga bulungi tuzifa. Mu katimba kano akali emmanju wa kkooti eno abanyazi we bateeberezebwa okuba nga baayise ne bayingira okutuukiriza ekyabaleese. Baayise ku saidi ya chief ku kisenge awali akatimba. Akatimba akakaddiye ku baayise ku nnyumba. Betoogeddeko nabo balumiriza nti ebyokwerinda by'ekifo kino biri yegeyege ng'oboolyawo kyekyafudde omulimu gw'ababbi omwangu okutuukiriza. Emisana tulina omusirikale omu ekiro tulina wa muggo twaba chief yagezaako okuwandiikira DPC DPC namugamba talina basirikale babadde tebannabeera balambulukufu ku ngeri security gye beetaaga naye tujja kwogera ne DPC tusobole okumanya buti ate byagenze bitya lwaki tebasobola kuwaayo bukuumi bumala n'ebirala ebisingaka. Solomon Muyita omwogezi w'essiga eddamuzi agamba newankubadde waliwo ebimu ku biwandiika ababbi bye bakunnombye nabyo tekijja kutaataaganya misango gigenda mu maaso. Kuba fayiro zino tuzitereka mu bifo eby'enjawulo kkooti ebeera ne fayiro naye tubeera ne fayiro eza backup nti ne bwobba fayiro emu kkooti ekyasobola okuzimba fayiro endala era omusango ne gweyongera nga gugenda mu maaso. Poliisi egamba etandise okunoonyereza abaakoze ekikolwa kino era nga omwami ono yabadde akuuma tusoose mumutwala mu ddwaliro okumanya ebisago yafunye ebyenkana wa kuba nti totumanya ebisingakaawo obaba nga waliwo ekkobaane nakyo tujja bba tukitegeera. Poliisi egamba ng'eyambisa embwa zaayo ezikonga olusu eriko akakofiira ne t-shirt byezudde byetebereza okuba nga byabadde byabo abakoze obulumbaganyi n'okunyagulula mu kifo kino wabula nga n'okutuusa kati ebiwandiiko ebituufu ebyatwaliddwa tebinnategeerekeka. John Cliff Wamala, NTV Kusawemo.